Are you coming? No. What are you want to do? No, no. Yeah, nobody is coming. Do you remember what we talked about last night? Yeah. What was it? Let me tell you a story about a man I know, a man called Bosco. Bosco, man of the city. Bosco, ye katala but is he happy? Right, me a song unbelievable. So kati ya ringari America. Bosco's life was mathematical. Then it became very magical. Ho! That you with the mama life who is magic. Send us it down on the noise. We have had some technical problems. Sinyangu gosa benviri musanyu se muchitanda gosa basente zokule chitetei eno muchitanda yabave bitetei
Chovola banga abamu mulemedde mizigo ba malaya ne baba zimbira wali waba manye chokola na abasajja muli muntu gwoli na yengo manyintu omuyita mwami simwa nyoko era sikitawo owange mulokole wetu watu sibawo natankwatako ato baba ne nakuzemba ne yauddemu ngasagala nkwateko wali abagalo bakwatako every now and then musajja tusaba nakomawo ngalingo omuwendu letu abadde musala mukama komya wo musajja amagezi gaddemu nakomawo waka gonoloza nti waloze muloge ayingire waka ngolingo omutu gwesimu munju omaze nodda nali ndowooza todde ebyo byetaaga nobikola ngaofuwa mindi naye omusabi wesaala abeera alinda osabira eno esaala naye ngaoga nti nange kati bwadda ŋŋenda kukola ebyali bya nnema luli mwawula obufumbo ne hollywood eno tetuli mu firimu eno mu afirika ne bwekiritwala emyaka emeka tewajja kubaayo musajja awawaabirwa nti yakutte mukazi wo gwe yawasa tekiriiyo wabula bambi abasajja bagenda kuuma obuntu mamu tagenda kukukwatanga tewali nsonga lwaki akukwata agenda kumantaalira mu sitenseni bw'ati bano ababalondawo bamugyewo waliwo abasajja ddala bankubira amasimu n'omugamba ekyo tugenda kusaba kifeewo n'agamba nedda si kye ŋŋamba osabire you don't want to look at the woman that I've slept with abamu mubeera mweyisa bulungi nga temunabagatibwampeta olukuteeka akaweta ku ngano noolowooza nti ne gundi naye bagisibye juzaawo nze sirina biseera tugenda maaso salongo jingo katandika mutandisi eno yebusa omugaga bamuli ku masaji entandikwegenda mumaaso kuma wansi mazzi babako nekyebazuula bagagudemu bagalengera baana bagalirire bulo ecyalintandikwaine yebusa bakatonosumulude yatandika akalwaebwe entandikwaino kija kirona kino kino kironora emundu balina buli kimu balina naye bwansi wolwekibatalina wekwetegereza obwaguuka bwegwekyali ntandikwa ebwana leta golodi wange ekintu kitabusa omuyaya anonya golodi eremuyino bamigisuno ekyali ntandikwa etugenda maaso tukulengeza firimu ez'omulembe ziri mukuba ezijja baina migi ebwegweyino osaidorirekisi etandika mutanzi tukyalengera kalango katono nnyo nga tumaze okusumululwa salongo jingo katandika mutanzi eno yebusina ki Here, I'll make a down about and I'll call the police. It's an accident, I guess we need to get police. Gracias.